yayinukudde oba yagenze maaso n'ekidoboozi eryomanguka n'abagamba teri kuddamu kuteesa mu ngeri eyo ey'ekibogwe. Muteeka okuba ng'ogenda okuyimira ku fulo ya Paalamenti obeeka ensonga z'onnyonnyola ng'okoze okunoonyereza okumala obulungi nga weteeseteese nga n'ensonga z'oleeta zirina obujulizi ng'osobola n'okuzidifendinga so si kumala googera okukola effujjo eritagwanidde. Na bw'ekitaba ka Paalamenti bangi abamu bamutunuulidde mu ngeri y'okwewuunya, ne bamutunuulira mu ngeri y'okusoberwa, ne bamutunuulira mu ngeri y'okweraliikirira, naye ng'embeera eri nti wateeka okubaawo engeri yonna ey'abaka ba Paalamenti okusobola okuba nti mweteekateeka. Bw'oba ng'oli baka ba Paalamenti osobola okufuna akadde n'okola research amala, osobola okufuna abantu abakuyambako okukola research naawe okweteekateeka n'ogenda ku floor ya Paalamenti n'onnyonnyola ensonga Paalamenti n'ezitegeera n'eggwanga n'erizitegeera ate n'abakukiikirira nabo ne bagenda maaso n'okuba nti baganyulwamu. Embeera bw'etyo bw'eri, tugenda kuwummulamu. Bwe tudda tugenda kudda n'abagenyi ba Narotale nga batunuulira enteekateeka y'okulaba nti okugaba omusaayi ate kweyongera. Jjukira tubadde mu lockdown nga okugaba omusaayi si kwangu nnyo olw'ensonga y'okuŋŋaana okuzibwa ennyo, naye bannaffe Narotale campaign bagitwala.